Akulira ebikwekweto by'okulwanyisa envuba embi mu ggwanga Lieutenant Colonel James Nuwagaba atongozza enkola ey'okuteeka ennamba ku maato gonna agakolera ku nnyanja Nalubaale. So bagenda kugoberera kino one by one nga buli omu afuna ye. Ayina bbiri azifuna, ayina emu azifuna, ayina ttaano azifuna. Naye bwe watafunye togwa mu maanyi nga wasasula. Enkola eno agitongolezza mu disitulikiti y'e Kalangala ku mwalo gw'e Mwena mu Kalangala Town Council. Ku mwalo gwe gumu Nuwagaba anenyeza ababaka ba paalamenti abanenya amagye agakola omulimu ku nnyanja. So teri awagira empisi embi naye ate okuvuma abajaasi buli ssaawa mubavuma ku radio ku paalamenti mu corridors. Don't you have other things to do? Mu aba district mbasaba mukwatire wamu n'amagye mukole ennyanja yammwe. Nuwagaba envuba embi okulemera ku nnyanja ensobi agitadde ku kkooti olw'abalamuzi abagufudde omugano nga bali enguzi ku bantu amagye ge bakwata mu kifo ky'okubakangavula. Magistrates bammwe be balemeseza envuba mbi wano tebalina kye bakola, oteekayo omuntu ne evidence n'asasula ssente n'afuluma. Ffe tubawadde business. N'otwala omuntu okinamusima sogira emyaka 7 kubanga n'ababbi obuwumbi babasibe 3 emyaka 3 okira musibe emyaka 2 oba omwaka naye n'omuki mwezo kyankusonyiye. Alabudde abakulembeze mu kifo ky'okunenyanga amagye bakwate abalamuzi abasusa okulya enguzi. Let them concentrate on that. Bakwate magistrate bamusibe. Aweze n'obutimba bw'empuuta obumanyiddwa nga 750 ng'amagye gaakutandika mbagirawo okubukwata. Obutimba obutono bukoze eki? Tugenze ku inchi meka ani asobola okumbuulira? Meka? Inchi 6. Ategeezezza nti omuvubi yenna anaasangibwa ku nnyanja ng'amenya amateeka waakukwatibwa ate nga si waakukomaawo. Eryato ne yingini byonna byakusaanyizibwawo kubanga amateeka galemeddwa okubakolako. Tugenda kuwa namba plate ogiteeke ku lyato eddungi ly'okozeseza miliyoni meka 3 obeezi ogenda oliteekemu manyala eryato namba plate nanyini lyato yingini muliro muki full stop. Abantu ab'enjawulo basiimye Lieutenant Colonel Nuwagaba olw'omulimu ogukoleddwa ku nnyanja nga basaba President Museveni abongera amagye kubanga abaliko batono. Okwange kwebaza n'eŋŋamba tusabayo mutongereyo ku magye. Waliwo amagombolola agakyalemeddemu envuba embi. Banze mbadde nina emputa gye nalabye ennakatiba ndowooza mbadde maze emyaka nga 15 nga sikola ki nga sigiraba kuba nagirabye ng'esinga obunene n'obuki n'obuwanvu. Kale ssebo tusaba batwongeremu amaanyi g'amagye matono. Mbadde nsaba n'ebitimba by'enkejje bikolebwenga 750 ekikolebwa e Kalangala kikolebwe mu Uganda yonna. Bategeezezza ng'ennamba zino bwe zigenda okubayambako okukendeeza obumenyi bw'amateeka obubadde bukudde ejjembe ku nnyanja Nalubaale. Ajja kuganyulwamu kuba omuntu ajja kujja asuna endabe namba puleeti ye manye nti gundi yanziye n'ennamba ye obubbi bube nga bukendeera. Kajubi Twahiga Kironde yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.